mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu lutalo olugenda maaso wakati wa gavumenti y'eggwanga eryo ekulembera Felix Tshisekedi wamu n'abayeekera aba M23 embeera eyongedde okugenda maaso n'okubeera ng'etabuka. Kakati mu mawulire gano genkuleetedde gwampuliriza naddala gwe amaze okubeera ng'osubscribinga njagala kubaako wali mawulire genkuwa amakya g'olunaku olwaleero gwagoberera omukutu guno nakuwadde amawulire ng'abayeekera ba M23 ne gavumenti ya Felix Tshisekedi bagenda kusisinkana mu ggwanga erya Angola babeere nga bateekawo enteeseganya ez'emirembe okulaba nga bannansi balekerawo okubeera nga babundabunda. Kakati wuliriza waliwo amawulire agava mu ggwanga eryo era nga geekuusa ku lutalo olwa M23 lweri mu kulwanagana ne gavumenti ekulemberwa Felix Tshisekedi mu ggwanga lino erya DRC Democratic Republic of Congo. Eggwanga lino limanyiddwa nti nalyo lirina obukulembeze bw'ennono abasinga obungi bw'oyinza okuyita obwakabaka mu bitundu ebyenjawulo naddala mu Eastern Democratic Republic of Congo waliyo obukulembeze obw'ekika kino abakulembeze b'ennono nga bamanyiddwa era nga bali mu bitundu ebyogerwako era ebimanyiddwa nga bano be batwalayo nga bw'olaba mu ggwanga erya Uganda tulina obukulembeze obwa gavumenti eya wakati naye ate tubeera n'obukulembeze bw'oyinza okuyita obw'ennono oba ky'oyinza okunnyonnyola nti obwakabaka. Kati mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo waliyo nayo obwakabaka waliyo obulombolombo n'ebintu ebirala ebirina okubeera nga bigobererwa oluvannyuma lw'abayeekera bano aba M23 okubeera nga baawamba ebimu ku bibuga ebisangibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo okuli ekibuga Goma ekya North Kivu okuli ekibuga Bukavu ekya South Kivu. Kakati wulira ki kye bakola abakulu bano aba M23 bagenda ne baddira territories ezimu abakulembeze ab'ennono ne babakwata either ne babawaŋŋangusa ne baba nga bateekako abakulembeze abaabwe era abakkiririza mu ideology oba enfuga y'aba M23 nga bwe nkugambye nti bano baawamba ebimu ku bitundu ebisangibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo naddala provinces ziri ebbiri North Kivu ne South Kivu. Kakati kye beekola sayidi eyo bagenda ne baddira abakulembeze b'ennono be basanzeeyo atakkiririza mu byabwe atabakkiririzaamu ne baba nga bamuggyawo bw'aba tebamuggyeewo bamuwaŋŋangusa oluvannyuma ne bakwata bo gwe balaba agenda obbakkiririzaamu ne bamutuuza mu buyinza obwa territory eyo ebeera esangiddwa mu eyo region gye baba bawambye. Bino nno byonna bigenda mu maaso ng'enteeseganya zengedde era essaawa yonna bagenda kuba basisinkana mu ggwanga erya Angola kibuga Luanda. Byonna tugenda bikutuusaako gye buvuddeko mu nnaku si nnyingi nnyo omukulembeze w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo yasisinkanye eyaliko oba abadde omukulu ow'ennono ono nga yakulembera ekitundutundu ekimanyiddwa nga Bwisha Chiefdom obwakabaka obwa Bwisha mu territory emanyiddwa nga Rushuru mu kifo oba province emanyiddwa nga North Kivu. Ng'ono abayeekera ba M23 oluvannyuma lw'okuwamba North Kivu n'ekibuga ekimanyiddwa nga Goma ono yadduka era n'addukira mu ggwanga lyerimu erya Democratic Republic of Congo yaddukira mu kibuga ekya Kinshasa eri omukulembeze w'eggwanga eryo ne gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Era ono y'abadde akola nga minisita ow'ensonga z'omunda mu ggwanga naddala ezikwata ku byobuwangwa n'ennono mu ggwanga eryo. Omukulu ono abadde akulembera ennono eno bamuyita Jean Baptiste Ndeze Katureebe. Ono yabadde akulembera obwakabaka tuyinza okiyita obwakabaka abeera chief era nga nabo bakozesa ekitiibwa nti omwami nga wawulira mu kigambo bwe bakiyita mu Luganda oba chief obwakabaka bwe bayita Bwisha Chiefdom nga buno busangibwa mu territory bagita Rushuru era ng'eno esangibwa mu North Kivu. Kakati omukulu ono amanyiddwa nga Jean Baptiste Ndese Katureebe ono yavaayo ng'embeera etandise okuba ng'etabuka n'addukira mu kibuga Kinshasa asobole okufuna obuweerero ng'akuumirwa gavumenti ya Felix Tshisekedi Chilombo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kati wetwogerera mu region eyo ba ekifo ekyo kye yali atuddemu entebe eyo gye yali atuddemu abayeekera bano aba M23 ki kye baakoze baakutte oyo gwe balowooza abakkiririzaamu ne bamuteeka mu ntebe eyo era nga wetwogerera kati yali mu ntebe eyo wabula ono yavumiridde amanyiddwa nga Jean Baptiste Ndese Katureebe yavumiridde ekikola kino n'ategeeza nti kino kye baakoze baabadde bamenya mateeka aga region yaffe oba aga tribe yaffe mu ggwanga lino okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumidde ku mukutu ogw'amaanyi ennyo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo baatugambye nti Felix Tshisekedi Mixed Cultural Minister as M23 installs new leader in North Kivu.
ono yasisinkanye ne president ow'eggwanga erya Democratic Republic of Congo okulaba kiki kye bayinza okuba nga bazzaako oluvannyuma lw'abayekera bano okubeera nga bakoze ekikolwa eky'okujooga. Era ono mu statement ye yavuddeyo n'ategeeza nti bano kye baakoze kimenyera ddala obuwangwa n'ennono obwa Rushuru nga bw'abadde abukulembera. Kyokka nga ye Deputy Minister w'ensonga z'emunda mu ggwanga era okwasaganya era nga yabadde akulembera Bwisha Chiefdom Rushuru Territory mu North Kivu, ono yagaanye ebyokuba nga bateekako oli gwe bayita Patrick Nzeke. Patrick Nzeke yoyo gwe baatuuzizza ne bamwambaza amaliba ne bamwambaza buli kimu. Ono kye yavumiridde n'ategeeza nti ekyo ekikolwa kyabadde kimenya amateeka. Kakati abayekera ba M23 kyekyo kye bali mu kukola mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Wano nga batugamba Felix Antonie Tshisekedi Tshilombo akulembera eggwanga erya Democratic Republic of Congo on Tuesday evening convened a significant indoor meeting with Mwami Jean Baptiste Ndeze Katurebe, the Vice Minister of the Interior responsible for customary affairs. President w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo Felix Tshisekedi Tshilombo yasisinkanye abadde omukulembeze w'ennono abadde akulembera province abadde akulembera ekitundu kiri obwakabaka bw'oyinza okuyita Chiefdom eya Bwisha Chiefdom esangibwa mu Rushuru Territory mu North Kivu. Yamusisinkanye oluvannyuma lw'okuwulira kyabasajja ba M23 bajja ne batuuza gwe bayita kabaka bo bwe balowooza nti abakkiririzaamu, kyokka nga kino ekikolwa bakikola naye mu bumenyi bw'amateeka. Aba M23 bali mu kikola mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. The high profile gathering comes in the wake of the recent installation of Patrick Ndeze as the new Mwami stroke chief of Bwisha Chiefdom in Rushuru Territory, North Kivu province by the M23 rebels. Nti meeting enezze oluvannyuma lw'ekyo ekyabaddewo era nga bwe nkikugambye abasajja bano aba M23 okulaba nga baddidde obwakabaka buno ne babutyoboola ne baba nga bamenya amateeka gonna ennono zonna n'obulombolombo babe nga basobola okutuuzaako omuntu owaabwe bwe bagamba nti ono yagenda obbakkiririzaamu. Bano bagamba oba ono agamba kino tekikkirizibwa era bagenda kukola ekisoboka okulaba nga bateeka embeera ku basajja bano aba M23 mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Patrick Ndeze's installation ceremony took place on October 6, 2024 in Rushuru, where he adorned traditional attire, including a leopard skin and a spear, as local residents and M23 rebels celebrated with the traditional Kinyarwanda chants and dances, signaling the community's acceptance of the new leadership. Kyomukulu ono okumutuuza mu kifo kino ne bakola egyandibadde emikolo gyonna omuli okumwambaza amaliba, okuzina amazina ag'Ekinyarwanda ng'amazina ago gakolebwa ku mukolo oguba gutikkiddwa omukulembeze w'ennono mu kitundu ekyo. Nti kano kabadde ng'akabonero akalaga ky'abantu mu kitundu kino oba mu region eno bakkiriziganyizza n'obukulembeze obupya, newankubadde ng'ate gavumenti y'eggwanga eryo yo tekkirizza kintu kino. Nti era bwe babadde bakola bino omukulu bamwambazza amaliba g'engo ne bamuwa effumu ne bamuwa n'ebintu ebirala byonna ebiraga nti kati yafuuse kabaka oba omwami owa ekitundu kino ekimanyiddwa nga Bwisha Chiefdom ekisangibwa mu Rushuru Territory mu North Kivu province. Jean Baptiste Ndeze Katurebe, who previously held the title of Chief of Bwisha Chiefdom, was forced to flee to Goma in March 2022 due to the advancing M23 rebels. His departure left the chiefdom without a leader until M23 installed Patrick Ndeze as their appointed chief. Nti omukulu ono eyasisinkanye president w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo amanyiddwa nga Jean Baptiste Ndeze Katurebe eyaliko omukulembeze ow'ennono mu kitundu kino yawalirizibwa okudduka mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu mwaka gwa 2022 oluvannyuma lw'abayekera aba M23 okubeera nga baali batandise okusensera ekitundu kino, kyokka ng'ono y'omu ku bakulembeze ab'ennono abaali bagambibwa nti tebakkiririza mu mbeera eya M23 gye yali yagala okuba ng'eteeka mu kitundu kyakulembera. Ono yagakanya nnyo era yateekawo omuziziko omunene nnyo okulaba ng'alemesa aba M23 okulaba nga bayingira mu territory ye gy'atwala ng'omukulembeze w'ennono. Kakati we twogerera embeera yamaze dde okubeera ng'etabuka. Ono oluvannyuma lw'okudduka aba M23 bazze ne bakola emikolo gyabwe ne baba nga bateekako oyo gwe balowooza nti yagenda obbakkiririzaamu, era ng'ekyokumuteekako kino baakikoze, ono agamba baakikoze mu bumenyi bw'amateeka
Early Wednesday morning, the DRC President's office released a statement confirming the meeting between Tshisekedi and Katurebe, accompanied by photos and videos. Nti ku lunaku olwokusatu okwosejjo President ow'eggwanga lya Democratic Republic of Congo office ye yakakasizza kino mu statement gye yafulumizza. Ekituufu kiri nti abakulu baasisinkanye President w'eggwanga lya Democratic Republic of Congo n'omukulu amanyiddwa nga Katurebe, ono nga yali omukulembeze ow'ennono mu kitundu kino, era ne bafulumya n'ebifaananyi okuli n'obutambi obwabadde bukakasa kino nti bano baasisinkanye. However, the details of their discussions remain undisclosed, raising speculations about the implications of the meeting and the ongoing unrest. Nti newankubadde ebyavudde mu meeting tebayagadde byasanguzibwe era tebyatambudde ku mitimbagano yonna oba ewantu wonna oluvannyuma lw'okuba nti embeera ey'obunkenke ekyagenda mu maaso mu ggwanga eryo nga tebamanyi kiki ekiyinza okubeera nga kiddako okwagala oba okusobola okukuuma ebimu ku byama mu ggwanga era DRC Democratic Republic of Congo bayagadde bye bateesezza bisigale nga byabwe. Kyonna kye bagenda okukola ba M23 n'enteekateeka gye baba balina baasazeewo bagyesigalize. The M23 rebels have been strategically installing leaders in regions they control. Nti abayekera bana ba M23 kino bazze nga bakikola nga baddira mu territories ze baba bawambye nga bwe nkugambye nga ntandika ne batuuzaako abakulembeze ab'ennono bo be balowooza nti bajja bakkiririzaamu era babayambeko mu kubeera nga bakwasaganya ekitundu kino kye baagala okutula ku ggwanga erya Democratic Republic of Congo eryawamu. In February 2024, they appointed Patience Kibanja Mangunga as the administrator of Kichanga town in Masisi territory, with Faustin Batachoka Niyongabo as his deputy. Nti baneera nga bakola ekikolwa kino nga bagenda maaso n'okukola ebikolwa bino. Mu mwezi ogwokubiri omwaka gwa 2024 bagenda ne balonda omusajja amanyiddwa nga Patient Kibanja Mangunga nga administrator owa town emanyiddwa nga Kichanga esangibwa mu territory emanyiddwa nga Masisi, era ne balonda ne munne amanyiddwa nga Faustin Batachoka Niyongabo ono nga deputy we omumyuka we mu bitundu bino oba town emanyiddwa nga Kichanga. Eno nno ekifo kye bamuteekamu yabeera nga Lord Mayor ow'ekitundu ekyo. Bano nno bayekera ba M23 bagenda mu maaso n'okukola ebikolwa bino mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu territories ze baba bawambye nga bw'owulidde. Earlier in January, the rebels installed Prince Mbabuka as the administrator of Rushuru territory, supported by Dr. Solomon Balingo as deputy. Nti era mu ngeri y'emu mu mwezi ogwa January bagenda maaso n'okuteekako gwe bayita Prince Mbabuka nga administrator naye owa Rushuru territory. Ono ng'agenda kuba ayambibwako omukulu amanyiddwa nga Dr. Solomon Balingo ng'omumyuka we. Additional appointments wamu ku balala be bazze balonda included Desire Kanyamarere as chief of Bunagana town, Julian Katembo as chief of Kiwanja town, and Celestine Maguru as head of Lubare town. Nti nga bagenda maaso n'okukola bino bagenda maaso n'okuba nga bateekako abantu ab'enjawulo era nga mu bantu ab'enjawulo be bazze bateeka mu territory ez'enjawulo ze bazze bawamba. Wuliriza, balonda gwe bayita Desire Kanyamarere nga chief owa town emanyiddwa nga Bunagana, eno neri kumpi ne border. Ne balonda Julian Katembo nga chief owa town emanyiddwa nga Kiwanja, era ne bagenda maaso n'okulonda Celestine Maguru nga akulembera town emanyiddwa nga Lubare. Byonna biri mu territory ezo ze baba bawambye North and South Kivu. Bayekera ba M23 bali mu kola ejjoogo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Gavumenti y'eggwanga eryo kyegamba nti tekikkiririzaamu n'abamu ku bakulembeze ab'ennono nga batandise okugenda mu maaso n'okubeera nga bakiwakanya. Wabula ono yagenze maaso n'okuba nga asisinkana omukulembeze w'eggwanga mu State House era embeera bw'ekyo bwe yatambudde. The conflict between M23 and the Congolese government ignited in March 2022, led by figures such as Bertrand Bisimwa and Emmanuel Sultani Makenga. This prolonged conflict has resulted in the M23 capturing significant territories in Rushuru, Masisi, Nyiragongo, and Lubero within North Kivu province. Olutalo olukyagenda maaso mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo okuviira ddala mu mwezi ogwokusatu omwaka gwa 2022 nga lwakulemberwangamu amanyiddwa nga Bertrand Bisimwa, Emmanuel Sultani Makenga era kino nga kyaleetera olutalo luno okubeera nga lwawanvuwa. The DRC government has consistently accused Rwanda of backing M23, a claim that both the Rwandan government and the rebels have denied.
bino byonna bigenda maaso gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo egenze maaso n'okubeera ng'evumirira gavumenti y'eggwanga eya Rwanda n'amagye agaggwanga eryo agamanyiddwa nga Rwanda Defence Forces okubeera nga be bali emabega w'abayekera bano aba M23 okubawagira kubawa ebyokulwanyisa n'okubayambako okulaba nga baadivansinga mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, ekintu Rwanda kyezze yeegaana n'abayekera ba M23 kye bazze beegaana ebbanga lyonna. M23 asserts that their struggle is against corruption, xenophobia and discrimination within the DRC's leadership, farming their actions as a fight for justice and equity. Abayekera ba M23 bo bagamba nti ekibaleetera okulwana mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo balwanyisa obusosoze, balwanyisa obuli bw'enguzi, ne balwanyisa n'ekitta bantu ekikolebwa gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo okusinziira ku bo, era mbu bo ze zimu ku nsonga lwaki balemedde mu ggwanga lino erya DRC nga balwanyisa bino. As tensions continue to escalate in the region, the dynamics of leadership and control remain crucial factors in the unfolding crisis, drawing attention to the intricate interplay of power, tradition and conflict in the Democratic Republic of Congo. Amawulire gano genkuwa agava mu nsonda ez'enjawulo okuva ebweru w'eggwanga agasinga obungi ojja gasanganga ku mukutu guno ogumanyiddwa nga Red Zone Geopol. Omukutu guno twakuteekawo ng'era bw'okiwulira nti geopolitics, amawulire gonna agava ebweru w'eggwanga, naddala ageekuusa ku by'entalo, ageekuusa ku by'okulwanyisa, ageekuusa ku by'amagye, ebyobukulembeze, kwekalakasa n'ebintu ebirala ebyafaayo okwetooloola ensi yonna ojja gasanganga ku mukutu guno baguyita Red Zone Geopol. Bw'oba tanaba kubanga osubscribinga kikole obeera omu ku abo abanaasookanga okumanya singa tunaabanga tutaddeyo ensonga yonna. Genda mu comment section teekamu ensonga yo gye wandyagadde okubeera ng'omanyaako, oba kibuuzo oba nsonga ki ng'owulira wandyagadde tubeere nga tuginnyonnyolako, oba oli awo wano wennyini bw'ogenda okuba ng'osanga ebisingakoko awo singa oba omaze okubeera ng'osubscribinga n'ogenda mu comment section n'okola ekintu ekyo ne tuba ng'oluvannyuma tuzisinkana ate mu updates eziba zigenda okuddako. Nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambulirako ebisiraani, ekikwa ekifiiriza, omudibo obutaganja obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.